Amanya nze Serunjoji Anet okuva wano mu Trozab, Uganda, esangibwa Kisimbiri Wakiso. Leero ngenda bayigiriza engeri gye tukolamu donuts. Bino wammanga bitwetaaga okukola donuts. Ekisooka engano half kilo oba grams 5. Tujja kusaamu amata naye nga ga kigero. Tugenda kuteekamu vanilla akajiiko kamu. Tugenda kuteekamu obukolokoto bw'enniimu akajiiko. Tugenda kuteekamu amagi, sukaali, ekipimo grams 130 n'omuzigo grams 10 naye nga tugusaanuusizza nga bwe mulaba wano. Tugenda kuteekamu ne baking powder ekijiiko kimu oba ekizimbulukusa. Ekisooka tuteekamu sukaali grams zaffe 130. Ne tuteekamu eggi limu ku limu. Amagi gaffe nga gaggwereddemu tutabula. Ekiddako tuteekamu akajiiko ka vanilla. Tuteekamu amata ka kaapu kano kakwota. Otabula bulungi. Tussaamu omuzigo gwaffe guno ogwasaanuuse. Teekamu ekijiiko ekimu ekya baking powder. Paka baking powder nga abuliddemu nga bwe tulaba wano. Awo tugenda kutandika okuteekamu engano yaffe tugoye. Engano teekeddwa kubeera nga ngonvu oba nga nkalubo, ebeera awo mu makkati. Tugenda kuteekamu obukuta bw'enniimu akajiiko tutabule bulungi. Tuteekamu obukuta bw'enniimu ofuna akawoowo. Tugenda kuteekamu engano yaffe nga bwe tugoya. Engalo zaffe mujjukire zirina kuba nga nnyonjo, zaanaabiddwa. Engano yaffe kati wano weetuuse eyidde kubanga olaba tekyakwatira ku ngalo. Kati tugenda giteeka ku kabaawo akaliko engano akamamiriddwako engano, tutandika okusala mu sheepu ya donut. Tukwata engano yaffe tugissa ku kabaawo akaliko engano, tumansiddeko engano, ne tusindika omubiri gw'oyagala okusinziira donut webegenda okutundibwa oba bakasitoma donut obunene gye baba baagala. Ng'omaze okugisindika tugenda kutandika okusala shape ya donut. Naye ku luno ffe tetugenda kukozesa donut cutter. Waliwo donut cutter ezisala donut bazitunda, naye kati ffe tugenda kukozesa engeri endala naye ng'eri simple naye ng'ate egenda kujjamu donut. Ofuna akantu aka round nga kali sharp, kati tugenda kutandika okusala nga wano we mulaba. Donut mukimanyi mwenna nti donut zibeeramu akatuli wakati. Kati ffe mu bwangu
tugenda kukozesa kano akasaanikira mukena tukalaba kasaanikira ka kacupa oba ka bottle top okuteekamu akatuli kaffe wakati kati nga bwe mulaba wano donati yaffe eba ewedde okusala eviiramu ddala bulungi nnyo ng'oli yakozesezza donati kaata oggyayo bulungi donati era mu sheepu ennungi. Donuts zaffe bwe zirabise era mpoomu bulungi era zituuse okugenda ku katale.